Vale. Mwasuze mutia, mujewa likoje mtu usake ingalo. Nze sali nasifo kubanga tempozi mbatuwa la munsonga zino wanunawali. Tuwenga tutambula no kumanya, saka tempozi no kubanga tutegele vifa mkwanga. Mweba likubanga mkwabirira insonga zino. Kakati, bambi chanaku nyo, mtu nulide mbele ya badeo. Na ye walua batatu nulide insonga zimu ngabazira bachamuli. Na ye omuchala muka jeno Katumba Wamala. Mutufu enaku jali na ya mirundi jiri ngena oba esatu okutuwa lize wamu. Jukira nti weba kubide jeno amasasi. Muchala weba ambi ya bada afiridwa mamawe. Oba chetuizo gamanti nazala uwa jeno Katumba Wamala. Ya bada ambi avude mbulambu ensenu. Kakati omuchala limukungu bagira mamawe okuva mbulambu ensenu. Ate amachago genyini abwatyo agenda maso n'okubanga afuna enchukwe eyo kubanga tempozi afiridwa muwalawe myaka 32 Nantongo Brenda sako n'okubanti ate bawe akubidwa masasi nga nembera jali musinungi kakati bambi sasi lumuchalo oyo njagalo tebereze nakujanza okubanga abiramu obanga jali mu kitufu abantu basinga ensonga tubajitulinde nga nkulu na yenga nsonga nkulu nyo na dala mumbere ne yabaddewo yes amasa agasinga tulinde jeno na jeno yawonye okufa asasi gamukudwa yes ali mudwaliro ne biwundu omwala yafudde na isasira omuchalo ono njagala otekege ekifana nyuba weteke mungatoze nga mutufu mama wali wali bamugolodde mulubira agenda kubanga muzika bana abatamanyi na kuya mama kuva muntu kumaso wenzo okubanga okibusa amaso naye obomanyi ennaku omuntu jawulira olwa mama okuva mbulambu ensenu obo omuntu jayinza okubeeramu kakati otobo okyali kunnaku eyo ekutuuka buli wamu ate nti muwala wafudde atobo okyali kwebyo nti ate bawo ate embeera gyali musinungi butuufu omukyalo ono embeera gyalimu ne gyagenda okubeera mu kaseera kano simanyi bwagenda kubanga agiyitamu ajja giyitamu naye nga si nyangu kaseera kakugezesebwa kaseera kazibu nnyo kaseera kakuwuniikirira era omuntu wataba mugumu nyinza okwesanga avuddeko obanga asiimuse kugamba abamu bazirika abalala n'asiimuka obwongo ne butala n'abanga avuddeko n'ebirala ebiringa ebyo so nnaku ebayamaanyi nnyo emotions n'ebirala ayinza okubanga otwala mu kaseera ako naye nga tusaba bambi mukyala wa jeno Katumba Wamala asobola okubanga embeera yagiyitamu ajeno tumusasira olw'obulwadde n'okuviirwako muwalawe naye omukyalo we bambi tumusasira olw'okuviirwako maama we okuviirwako muwalawe ate n'olw'okufuna obuzibu bwa bba okubanga tempo zibamuyisizaamu amasasi mikono newakubadde teyavudde mu bulamu bwa nsi eno kakati naye byonna ogenda obibalirira nga bambi ennaku eri ku muntu omu kwegamba omuntu alina kubanga abudaabudibwa alina kubanga agumizibwa n'ebintu ebirala ekituufu kiri nti abbawe yasigaddewo era mulamu yadde embeera gyali musi yesinga obulungi naye waakiri kale ye aboolyawo anaamugumyagumyako naye nga mutuufu na kiri kintu kizibu nnyo muwala we baadde bamwagala nnyo Brenda Nantongo ate mpozi ye maama ndoza nitakyogera osobola kukitegeera butegeezi engeri ate mpozi mukwano gwa maama gutaggwawo ne wookaddiwa newo ate gy'okumukula n'okumwagala abasinga muyinza okuba mbadde temukimanyi tomanya mugaso gwa maama ng'okyali wano myaka egibuukabuuka naye bulijjooko mukula ng'owulira ng'omukwano gwa maama gukula bulijjooko mukula ng'owulira omwagala nnyo kugamba gy'oko mukula n'omukwano gwa maama gye gwengera okweyongera so kyova abantu atonti abantu asobola okuviirako maama emyaka egya wansi naye n'atabifaako nnyo wabula ate waakula n'atuuka gy'atuuse emyaka emikulu ate n'atandika okuba ng'alumwa nnyo ng'ate maama we yafadda myaka giyise so bannaye abakyalina bazadde mbakwate nga kyatika mubagale nnyo bamaama ne bataata naye nga mubagale nnyo abawe bibasinga okwagala mubalabirire mu ngeri yonna nga tebannabava ku maaso oba nga tebannalwala so omuntu muwe kyayagala ng'akyali mulamu ndani okukimuwa nga alwadde oba nga afudde ne mutandika okubasomera amaduwa n'ebirala naye bambi mukyala wa jeno Katumba Wamala embeera gyalimu yo yakusabira nnyo kubanga tempo ze agenda kuziika abantu babiri mu kaseera katono nnyo azike maama we
ataziike ne muwala we. Naye nga tubasaasira nti muna ekitalo Katonda bwatu wagira ebintu yatumusaba bagumye. Nze salina sifa akume atakumira mpeera.